Weewaawo Omulongo Kizza abasinga obungi mumuloota era Omulongo Kizza abasinga obungi ababanja naye Omulongo Kizza y'ani era Omulongo Kizza yeeyolekerwa atya abantu? Akati omukyala ono yafunye obubaka era bwe njagala tuwulire ate tumanye Omulongo Kizza ajja atya era atweyoleka atya. Yafunye obubaka nga omwana we, mukyala gwe ogambye nti omwana wo yazze n'akugamba nti mukwano gwange afudde, naye omwana wo engeri gy'alina okubuuliramu abantu ng'agamba nti oba ŋŋende ku kyaki mbuulire abantu, n'omubuuza nti mukwano gwo atya, n'omugamba nti n'akugamba nti mukwano gwange afudde, naye engeri gye njagala okubikiramu abantu ndowooza ŋŋende ku kyaki, bw'atyo omwana bwe yabadde akugamba. Akati kakati ogambye nti okay, kansoke nnyonnyole ekyo. Akati oyo mwana mukwano gwe afudde kituntundu kya Bwakabaka, kye kikulaga abantu abafudde, emirambo, okuziika abafu, entaana oba oloota binnya, ke katuntundu ako. Kabaka akubanja okumubikka naye akusindikidde Omulongo Kizza, kitegedde. Kyokka bw'oba obikka Kabaka n'Omulongo Kizza abeerako era omubikkirako. Bw'oba obikka Kabaka ebituntundu byonna oba obikka bya bufu, biba bitudde mu bwasengalamidde bisobole okuzuukusa ebiramu oba ensonga ennamu. Obikka mu bw'obufu, obw'obufu ne buzuukusa ensonga ennamu. Ensonga ennamu obikka ennyanga ziri tuzibalira mu foomu ng'ey'entaana osobole okubbulula emyoyo gy'abajajjabo gamba ng'emizimu emiramu gisobole okukulamula ekyamazima n'ekyobwenkanya. Kitegeeza nti bw'obikka Kabaka bulamu oba olina okubikka Omulongo Kizza, zonna nnyanga zaabwe. Bw'omala ekyo oba olina okubikka Maama Nabinene, ennyanga etudde mu Bwannaalongo. Bw'omala okubikka eyo oba olina okubikka ennyanga y'abaana abalongo, kubanga Kizza yawukana n'abaana abalongo wadde nga mulongo, ezo zonna nnyanga. So okubikka eri Kabaka oba olina okumanya emitendera n'emigenzo na biki by'ogenda nabyo mu bujjuvu bwabyo, kuba buli lw'otwalayo ekimu oba obisseeko Kabaka yekka oba obisseeko balongo bokka, omanya nti olina okubeera ng'olugendo lwo oluddamu, naye olina engeri gy'osobola okulumala omulundi ogumu olutabaalo olwo singa obeera otegedde emigenzo na biki obungi bwabyo by'olina okugenda nabyo, osobola okulaba nga teruzzeemu kukuyita. Naye abantu abagendayo n'ekimu olw'okuba nalooseeyo ekimu n'agenda nakyo era tebyebulizaayo, buli kimu kigenda kikuyita, buli kimu kigenda kikuyita. Osobola okutambula emirundi ng'ena, etaano, esatu, olw'okuba nti olubereberye tewamanya nnambiko ki, biki by'olina okugenda nabyo. Era abantu b'osanga nga bagenda nnyo mu nnyanga za Walumbe, oli n'agenda akagendayo emirundi esatu, abeera oluusi tafunye amukwata ku mukono kumumanyisa kino na kino ky'olina okugenda nakyo, kino ky'olina okugenda nakyo, olutabaalo olwo okusobola oddukuba oluku mu mutwe mu lunaku olumu. Akati ekyo kituntundu kya Mulongo Kizza. Mulongo Kizza yeeyolekera mu baana okuva ku baana ab'emyaka ena, myaka 6, myaka 9, myaka 10, myaka 16. Awo wonna oba olaba Mulongo Kizza. Kyokka waliwo ekituntundu abantu mwe balootera ennyo embizzi. Embizzi Mulongo Kizza aba akubanja, ye ako kabanga kabonero. Embizzi si ye Mulongo Kizza, wabula kabanga kabonero akakulaga nti ekitundu mwe nkubanjiza ojja kufaanana bw'otyo. Nti embizzi weesula wabeera wakyafu, wajama, embizzi ebizza ne bw'ogiteerawo seminti era ogisanga yeebaka mu busa bwayo. Era embizzi etasobola kumanya nti bapama wali, ekiyumba kyayo kyonna kiba kijjudde bisooto ne bwe kiba kisemiitinge, ne weesula wennyini efukawo. Buli oloota embizzi eyo oba ogenda kutandika okubijjisibwanga okubeera omubi eri abantu, eri emirimu, eri amaka go, olutwe, okusibangako ebintu by'otamanyi, okuyita omulogo, buli omu ng'ayogera ku ggwe n'ataliimu, ne baganda bo okwesamba n'ekika kyo okukukyawa, mikwano okukukyawa okubeera nga togiwangaaza ku mirimu, kantu katono nnyo nti genda, ekintu kibuze ku mulimu ne bawaayiriza ggwe, nsonga ntono nnyo ne gy'otabaddeemu nti wabaddemu, bwe bityo. Ze mbizzi abantu ze baloota, obuganzi buba bukuggyiddwako. So okulaga ekisolo gubanga mweso eky'embizzi, naye embizzi si ye Mulongo Kizza. Mulongo Kizza mwana atudde mu kitundu eky'obulenzi n'ekyobuwala. Mulongo Kizza tewaliyo linnya liyitibwa Nakizza, wabula yenna abeera Kizza. Akati asobola okulaga embizzi ey'ebitanga, asobola okulaga embizzi enjeru, asobola okulaga embizzi enzirugavu, eyo gyonna mitendera. Kyokka n'abasiraamu baloota embizzi ate nga tebazirya. Kati awo nno w'otuula ne weebuuliza n'ogaa nti embizzi bwe baŋŋambye era nga teriibwa, lwaki ngiroota? Akati ebisolo baba bakulaga embeera z'obulamu bwo mu kaseera akakati abaga, wabula tekitegeeza nti kye kiba ye. Mulongo Kizza atambulira myaka egyo gye mbagambye, era ye Mulongo Kalikyejo bulamu maama Nabinene. Wabula mu kitundutundu ekyo Kabaka kyefuula. Omulongo Kizza kiba kitundutundu Kabaka mw'aba atambulira, mu kitundu mw'olootera ng'ozze ku ssomero, kitundu eky'obuto. Okitegedde? Ekitundu eky'obuto. Akatundu ako nga nkamaze, omukyalo ono oba yeddira Ffumbe oba bannantege beddira ki? Ndowooza Ffumbe. Aye nno ne mba empologoma ndiwulirayo. Neyitira kubeera oba mu Baffumbi, ndowooza mu Baffumbe. Akati omukyalo ono mukama we n'ajja n'agamba omwana emmere, ndowooza omwana abadde nga mugenyi, era n'agenda abegere omwana emmere. Wabula bw'abeza emmere agenza okulaba ate ng'efuuseemu mpogola. Empogola ezo abeze nga alaba emmere ya mpogola nga kuliko n'ebijanjaalo. Buli lw'abadde abega emmere ng'alaba efuukamu ya mpogola nga kuliko n'ebijanjaalo. Akati ng'alina okugabula abaana. Ekitundutundu ekyo ky'abaana balongo, ate ekitundutundu ekyo kituddemu obwa Ssaalongo. Ebijanjaalo bikazi bitudde mu kitundu, ate empogola zitudde mu kitundu eky'obulongo mu katundu aka Ssaalongo. Bw'oloota ekintu kyonna ekiwanvu oba oloota kitundu kya Bassaalongo. Singa oloota eminwe gya bbogoya, singa oloota eminwe gy'amatooke, baakulaga kitundu kya bwa Ssaalongo. Kitegeeza nti Bassaalongo bakubanja ne Bannaalongo bakubanja. Kitundu ky'ebijanjaalo kitudde mu kitundu kya Bannaalongo, kitundu ky'empogola kitudde mu kitundu kya Bassaalongo, naye mu kitundu eky'obulongo, mu kitundu eky'obuto, ogwo mweso. Kubanga abaana abalongo tebafumbirwa bijanjaalo. Abaana abalongo bafumbirwa emmere nga ya minwe, oluusi eyinza okubeeramu ebyenda, oluusi eyinza okubeeramu ebinyeebwa nga mulimu omuzigo n'obutiko obubaala. Kye kijjulo ky'abaana. Naye guno badde tebakugamba kufumba kijjulo ky'abaana, badde bakugamba ensonga z'obulongo eziriwo. Okitegedde ng'olina okuyitabira ebitundu ekya Ssaalongo n'ekitundu eky'obwannaalongo mw'otudde kusobola okutuukiriza ensonga. Era akatundu akaleese Kizza ke kakulaga nti Lubaale we ali mu katundu ka buto, era nga maaso bw'onooba teweefuddeeko Lubaale wajja kuteeka wansi ebikola, kubanga omwana omuto takola. Mu kaseera kano ng'olina chance, ng'olina emirimu ng'okola, keeyambise, tereka ssente, tozijaajaamya. Vva ku bantu abakuyita muzeeyi, abakuyita mami, abakuyita maama, nyambayo kino, omwana wange baamugobye biki, ssente ozidiibuudde ozoonoone. Mu kaseera kano eyo chance mw'oli mu kukolera. Chance si mukisa gwo, wabula Lubaale yasalawo okole onoonye obusente, bukwate ng'akalera, bukwate ng'ekyatika, kubanga Lubaale amaze okweyoleka nti ali mu kitundu kya buto. Omwana omuto takola, omwana omuto taba na ssente. Omukisa guno gw'olina ng'okola bw'onoogulagajjalira, maaso ogenda kuba tolina mirimu, ojja kutuuka ogisabe nga togiraba. Sayansi wa bwongo bantu abasinga kibalemye okutegeera. Bantu abasinga abeera n'emirimu ng'agikola n'agikolera emyaka ne giwera, aye n'atuuka ekiseera nga ne bw'asaba omulimu tebagumuwa, abeera alina ebintu bye yalootanga nga teyabifangako. Kati okuloota abaana abo b'obegera emmere, okuloota omwana oyo ng'akubikira mukwano gwe nti afudde, kituntundu kya buto. Kabaka Bulamu akubanja, naye akubanjiza mu kitundu kya bulongo. Lubaale we atudde ku bulongo, Lubaale we atudde ku ssooka, Lubaale we atudde ku lubereberye. Bw'oba kati ng'oli mu kukola, akaseera kagenda kutuuka obeere nga tokyasobola kukola, nga ne bw'onoonya omulimu ne bw'okola, bw'oba nga awaliriza n'okola bakulyazaamanya, ssente zo bazibba. So nga chance wagizannyiramu. Kola, tereka ssente, gezaako okukuŋŋaanya ng'otereka ssente, kolako ebibyo ebisaanidde, naye ng'ate Lubaale omuterekera ssente. N'olwekyo katuntundu kano mw'olootedde empogola katundu ka bulongo, naye tebagamba kufumba kijjulo ky'abaana, guno guzze nga mweso. Singa kibadde kijjulo ky'abaana tekwandijjiddeko bijanjaalo, naye bw'obegedde omwana gwe bakugambye emmere n'omubegera emmere, ate ogenza okulaba efuuse ya mpogola nga kuliko bijanjaalo, ogwo mweso. Ebijanjalo bitudde mu kitundu kya bwamaama, empogola zitudde mu kitundu kya bwassaalongo. Bw'oloota ekintu kyonna ekisongovu oba oloota basajja. Bw'oloota ensumbi, ensumbi waliwo w'ogirootera nga bagamba ogiwe jjajjaffe Kiwanuka oba Mukasa oba Musoke oba mu Lubaale. Ate waliwo w'olootera ensumbi nga bakulaga oludda olwami bassaalongo, kubanga ensumbi nsajja, ensuwa nkazi. Oyinza okuloota ensuwa nga bagikusaba ogiteekerere oba ogiwongerere mu lubiri oba mu lusozi lwonna oba mu bukkiro bwonna. Kyokka ate waliwo w'olootera ensuwa nga bakulaga mweso nti otudde mu kitundu eky'abamaama eky'obukyala. Ensuwa ebeerako ekibya, ebeerako olwendo. Ekibya kikyala, ensuwa nkyala, olwendo lusajja. Olwendo lusajja lutudde mu kitundu kya bwassaalongo. Olwendo luliko omukonda era ng'omukonda gw'abasajja bwe gubeera. Ekitundutundu ky'omukonda ogw'abasajja eno wabeera ekitundutundu eky'ensigo, lwe lwendo, enkula yaalwo. Ne gye buli eno omusajja anywera ku lwendo, omukazi anywera ku kibya. Bw'osanga ng'omukyala yenna ng'anywera ku lwendo, kikyamu, nsobi. Omusajja anywera ku lwendo, omukyala anywera ku kibya. Ensuwa muva amazzi y'ensuwa ya bwannaalongo. Abakyala bwe bulamu, abakyala be balina obulamu, abakyala be bannakazadde be bakwatiridde ensi. Saayansi ali mu lubaale, tosobola kumumanya. Bw'oba ng'otambula nga tomanyi nsonga za lubaale, y'ensonga lwaki musumbuyibwa, mubonaabona, mukaaba. Okitegedde? Kakati mu mbeera eyo osobola okuloota effumu. Omukyala asobola okuteekawo effumu lya lubaale, naye effumu si kkazi, effumu ssajja. Naye ng'abakyala bagabakwasa, bagateekawo. Omukyala asobola okuba aliko lubaale, Ddungu n'amusaba effumu, Kiwanuka n'amusaba effumu, Lubaale n'amusaba effumu, bamweya naani oba kabaka biki n'abiteekawo. Naye effumu eryo litudde mu bitundu bya bwassaalongo. Okitegedde? Ffumu liba ssajja. Kyokka akambe akaganda lifumu ly'omukyala, era kye kyokulwanyisa ky'omukyala. Akambe akaganda akatudde mu kiti ekiddugavu. Ekiti ekiddugavu kaba ka muzimu, ekiti ekyeru kaba ka bannaalongo. Bangi muteekawo obwambe, oyambaza muzimu ne bakuteeramu mu kibbo akambe ak'ekiti ekyeru. Eyo nsobi, ekyo kikyamu. Kaba ka bannaalongo. Akambe ke bateerawo omuzimu kabeera katudde mu kiti nga kiddugavu. Endeku eŋŋunda etudde mu kitundutundu kya bassaalongo. Ndeku nnangira, ndeku nsajja. Endeku ey'obulago ennyimpi yenywebwako bannaalongo. Wabula nti waliwo lwe bikyukamu. Jjajjaffe Ddungu tanywera ku ndeku ŋŋunda. Okitegedde? Amayembe teganywera ku ndeku ŋŋunda, naye ng'ate amayembe galina endeku yaago efaanana eŋŋunda, ebeera yeewese waggulu ng'eringa omusota. Y'endeku y'amayembe. Endeku eŋŋunda eyeewese obulago nga bwewese nga bulimukko amakoona, y'endeku y'amayembe eŋŋunda. Singa obeera ogateereddewo endeku, singa oba togifunye, ganywerwa ku ndeku ennyimpi. Jjajjaffe Ddungu ye talina ŋŋunda kw'anywera. Jjajjaffe Ddungu anywera ku ndeku ey'obulago obumpi. Emizimu ginywera ku ndeku ey'obulago obumpi. Kyokka endeku y'obulago obumpi era yeeweebwa bannaalongo. Okitegedde? Y'ey'olubuto wansi etalina bulago buwanvu. Endeku eŋŋunda y'endeku ennangira, endeku ensajja. Era endeku eŋŋunda y'endeku enkulu eteerwawo lubaale singa obeera okwasiddwa ebya lubaale. Ebintu ebisinga mulina kugenda nga mubimanya. Ekyanzi, ekyanzi kikyala, ekyanzi kigenda mu mata, kikyala. Wadde nga jjajjaffe Kaliisa anywera ku kyanzi ekyo, naye ng'ekyanzi kitudde mu bwannaalongo. Kyokka nga ne mu bachwezi era nayo wabeerayo omwenge, bamuleeguza bagunywa, wabeerayo endeku eŋŋunda ennangira. Noolwekyo mugere nga mwetegereza ebintu ebisinga obungi. Akati empogola z'oloose ggwe nnyabo, nantege. Nantege ndowooza nno bafumbe, bwe mba nga seerabidde. Bw'ataba wafumbe bwe yeegaana ekika ekyo, ajja kuba yeddira nkebuka. Naye kale wadde yeddira nkebuka tekijja kuŋŋaana kumunnyonnyola. Kamunnyonnyole y'alimanya. Guli musinga nga tatuukirizza bino, guli musinga nga mmuwadde okumanya ne yeetuulako ng'ow'olwazi, kubanga ow'olwazi atuuka okulinnya ekitanda nga yeekwata ku maaso, omala mukwata ku kifuba n'omutuga n'alyoka agenda mu maaso n'ensonga. Akati kankunnyonnyole ekitundutundu eky'empogola empogola z'oloose. Mukama wazze n'akugamba nti wa abaana emmere. Omwana abadde azze, ndowooza abadde mugenyi, naye emmere gy'obeeza ogenza okulaba ng'efuuka mpogola ng'ate enva bijanjaalo. Ogwo gubadde mweso. Tebagamba kufumba kijjulo ky'abaana, wabula badde bakugamba nti ensonga zo zitudde ku bulongo. Okitegedde? Ojja kumala kumanya taata ne maama. Okitegedde? Empogola ziri zijjidde mu kitundu kisajja, kisajja kitundu kya basaalongo, naye mu katundu ak'obuto. Ebijanjaalo bino bijjidde mu kitundu kya bamaama, naye mu katundu ak'obuto be baana bobadde obegera. Era abaana ogenze mu maaso n'okubalera, kubatiitiibya n'okubanoonyeza ekyokulya. Suubira nno okuba nti obubaka buno obutegedde bulungi. Waliwo eno mukwano gwo mu kirooto kino nga kisembayo, oba obadde omuyita Rajabu, ekituntundu ekyo kya Kabaka Ndawula. Waddewo ne mukwano gwo Nubaani, mukwano gwo Obaani, mbyerabidde. Kasita ebyo bitegedde byenkunyonnyoddeko ebitonotono, era nsuubira okuba nti ojja kutambula n'okumanya. Lubaale oyo wa butonzi, lubaale oyo wa ku lubereberye, lubaale oyo ali ku lutembe lwa jjajjaawo olubereberye olukola akatundu ka ssooka. Lubaale oyo abantu abasinga bannange kino mukikwate bulungi. Abantu mutambudde, naye lwakuba temubuulirwa mazima. Ensonga zino ze mbabuulira bannange muzikwate bukusu. Odiyo zino muziterekenga olubeerera. Ojja kutereeza lubaale emyaka, mwaka gumu, myaka ebiri, myaka esatu, naye nga tatereera. Mujja kkanyanga kugamba nti bakitaffe baasamira, bajjajjaffe baasamira, naffe tusamidde, lubaale agaanye okutereera. Buli muzzukulu yenna atambula mu nsi muno ayina lubaale amuliko, era ayina omutendera ogumuliko. Buli muzzukulu ayina omwaliriro mw'atambulira, naye ekintu ekyo kiremereddwa abantu okukyawula. Kw'oteeka bassenkulu ne bannankulu bagaanye okwawula ekintu ekyo. Buli muzzukulu akyama mu mbuga oba ya ssenkulu oba ya nnankulu bamukolera lubaale. Okitegedde? Buli muzzukulu akyama aba wa kukolerwa lubaale kasita alabikirwako empewo. Naye ekintu ekyo kyetaaga kumala kwekenneenya. Muzzukulu ono atambulira mu mwaliriro ki? Si buli muzzukulu nti ojja kumuwa ekibbo kya lubaale oba ensawo ya lubaale oba ebintu bya lubaale. Eriyo omuzzukulu nga mu kaseera mw'atambulira wadde emisambwa kwegiri era giramula kwegiri, nga bw'omuwa ebintu tajja kutereera. Bassenkulu ne bannankulu bagaanye okugobereza abazzukulu bano amaaso, bagaanye okubalondoola. Bo bafa bufi kimu nti gundi namukolera ebintu n'atereera, ne gundi namukolera ebintu n'atereera. Mugende nga mubalondoola be mumaze okusiibula mulabe gye balaga. Ebintu bigaana. Kitegedde? Ne batuuka eyo ne baawukana, ne batuuka eyo ne bakyawagana, ne batuuka ebintu ne bigaanira ddala, emirimu ne gifa, obufumbo ne bufa, buli kimu ne kifa. Singa abantu abo balondoolebwa ne bateekebwako eriiso, mwandikakasizza ekintu kye mbagamba. Buli muzzukulu alina omwaliriro mw'atambulira. Buli muzzukulu alina engeri gye yayitabiramu lubaale. Buli muzzukulu alina amaanyi n'obuyinza ebimukkako engeri gy'alina obbisamiramu. Mulimu abantu abateetaaga bintu mu kadde kano wadde ng'aliko emisambwa giramula. Ate emisambwa okulamula gujja kujja gubagambe njagala embuzi yange, njagala kino, nga gugezesa ssenkulu ono gulabe oba anaaguzuula. Ne gugamba oba ajja emenge eyo ne ligamba njagala embuzi yange, ssenkulu n'akugamba agenda oleete ssente tuteekewo embuzi, era n'ogitwala ku luggya n'efa. Kati jjajja oyo aba yali agezesa ssenkulu oba nnankulu. Jjajja okulamula kwa jjajja guba mutego eri ssenkulu oba nnankulu. Okwogera kwa jjajja, ebigambo bino mbage mubikwate. Okulamula kwa jjajja n'alamula ekifu kuba kugezesa, kiba kigezo, guba mutego eri ssenkulu nga baagala kulaba bukugu bwe. Omuzzukulu bw'abeerako kabaka, nga kabaka amubanja, ejjembe lijja kujja ligezesa omusawo ono w'oli, limugambe bw'anaaba tampanze talina ky'ajja kukola. Omusawo akutume ejjembe, ssente ez'okuwanga biki biki, muwange ejjembe, ajja kuba agudde ekigo bugazi. Okitegedde? So abazzukulu bano buli muzzukulu alina omwaliriro mw'atambulira. Kati gw'aloota empogola n'ebijanjaalo, oyo ssaayansi wa bwongo, oyo tekiniki. Empogola n'ebijanjaalo kitegeeza bw'onoogenda ew'omusawo nga wa kibogwe, empogola zitegeeza bulongo. Okitegedde? Era obubaka ajja butema akugambe fumba ekijjulo ky'abaana, kyokka nga si kyekyo. Mufumbye ebijjulo, mwokezza ennyama, mukoze biki, buteerere. Abantu batuuse banoonyezza lubaale, bantu batuuse bagende nti abasawo babbi ne lubaale taliiyo, buli gy'olaga bakubba bubbi. Naye nga ki? Abazzukulu bano tebatambula kye kimu, abazzukulu tebaliko lubaale kye kimu, abazzukulu tebasamirira kye kimu. Eriyo abazzukulu ng'okusamirira lubaale ajja kumala kutuukako ewaggulu emukono. Eriyo omuzzukulu ng'okusamirira lubaale alimala kutuukako kkungu. Eriyo omuzzukulu ng'okusamirira lubaale alimala kugenda mu bizinga by'essese. Eriyo omuzzukulu ng'okusamirira lubaale alimala kgenda wa Walumbe ettanda. Eriyo omuzzukulu ng'okusamirira lubaale alimala kgenda ku Walusi n'akolako emikolo. Kakati abantu abasinga bo buli muzzukulu akyama olw'okuba aliko empewo, olw'okuba aliko omuzimu, bamanyi nti omuzzukulu oyo ogenda mutimba bintu. Ekintu ekyo singa kinaamanyibwa, abantu bajja kwagala ennono, ennono ejja kuddawo eti nti abantu bajja kutereeza lubaale. Abazzukulu bakyaye lubaale, ensi ekyaye lubaale, era ensi yakyawa lubaale, kubanga lubaale abantu bagamba nti tategeerekeka. Naye lubaale tategeerekeka ku muntu atamumanyi. Lubaale ategeerekeka singa oba ofunye watuufu nga bagenda kukulambika bulungi ensonga. Eriyo omuzzukulu atalina kuteekawo kintu kyonna. Eriyo omuzzukulu nga lubaale wa ŋŋendo, alina kutambula ŋŋendo zokka. Eŋŋendo ezo bw'alizimala alyoke ateekewo ebintu by'alina okuteekawo. Eriyo omuzzukulu ng'alina kwebakirira lubaale oyo nga talina kino na kimu ky'ataddewo okuggyako okwambaza omuzimu. Okitegedde? Nga aliyambaza muzimu gwokka, yeebakirire lubaale nga jjajjawe yali mwebuulirira. Eriyo omuzzukulu nga talagulwa, eriyo omuzzukulu nga takeberwa, eriyo omuzzukulu nga lubaale we tayenjeezebwa ku basawo, naye ng'ali mu basawo ayenjeera. Eriyo omuzzukulu nga lubaale oyo alimala mwebakirira wansi ng'alese buli kimu, lubaale oyo n'alyoka atereera. Eriyo omuzzukulu ng'alina lubaale kweyogerera, lubaale ky'ayogedde ky'ateeka mu nkola, obubaka bw'afuna bw'ateeka mu nkola, naye nga tabikolera wakaawe, ng'alibikolera mu mbiri oba mu nsozi. Eriyo omuzzukulu nga lubaale oyo mutereeza alimala kwebaka wantu omwaka mulamba. Okitegedde? Nga lubaale ye yeeyogerera. Si buli lubaale nti akubwa omweso, si buli lubaale nti agenda kutimbibwa bintu olw'okuba abisaba. Lubaale ennaku zino atudde ku bulimba. Bajja kukubira omuzzukulu eŋŋoma, omuzimu gujje gugambe twagala agende alime, atulimeko, fayini agende abalimeko. Gugambe twagala essabo lyaffe, fayini tagaanye, yawulidde jjajja alamula aliteekewo. Kati ng'ate jjajja ye yaliramula, ye yalyogera ku mutwe, bagende balizimbe embeera egaane. Ssenkulu ono akozesezza atya obukugu obumanya nti jjajja ono alamula talina buyinza? Akozesezza atya obukugu obumanya nti jjajja ono alamula aliko amufuga emabega, jjajja by'asanga by'ayogera? Akozesezza atya obukugu obumanya nti bano bajjajja abali ku muzzukulu ono maloboozi just tebafunanga buyinza bwa bulamuzi? Awo wonna weetaagawo obukugu. Omusawo ono ssenkulu oba nankulu, ekintu ekyo singa kinaamanyika, singa kinaamanyibwa bulungi, okitegedde, embeera ejja kutambula bulungi. Tutudde mu bitundutundu eby'amaanyi ag'ensozi, amaanyi ag'olubereberye, amaanyi ag'obutonzi. Okitegedde? Ebintu bino bye twogera tuba tusuubira okuba nti buli omu ajja bifunako okumanya. Nze oli ne bw'aba musawo, nga musawo ng'alina ekimubulamu, siina muntu gwe nsobola kusaba ssente. Kitegedde? Seeteekawo, seegaggasa, seefuula wa kitiibwa, seefuula waaki. Okitegedde? Kintu kino nkyogera ng'omuntu w'ensi, omuntu asobola okukwatira ku mulala ate mu ngeri y'ekyama. Ssenkulu yenna oba oli jjajja w'abaana nga omutendera ogwo gukusumbuwa, nsabanga amagezi, neebuuzangako mu ngeri y'ekyama nga n'abazzukulu b'okolako tebategedde. Kubanga nze mu nsi nange najja lwange, seeraga, sisobola kulaga muntu nti oyo namuyambako, sisobola kulaga muntu nti oyo yanneebuuzaako. Nedda, tuyambagane, tukwatagane. Empalana teziyamba, n'obuteeyagala tebuyamba. Okitegedde? Ewantu ewakukaluubirira mu bazzukulu, awantu akukaluubirirwa mu bazzukulu, kitegedde, neebuuzaako, kubanga tetulina kye tutamanyi mu lubaale. Lubaale ne bw'aba yakona emyaka 10 emabega, ne bw'aba yakona okuva mu gy'ekinaana, lubaale tatulema kutereeza. Nsaba abakulu bonna abatudde mu nsonga za lubaale, oba ssenkulu wakatandika, oba nankulu wakatandika, oba lubaale omuluddemu, kubanga okulwamu si kwe kumanya. Obaako by'omanyi, okuvumula kwo abasawo bakumanyi bulungi, okwo kwo tebeetaaga kwebuuza. Okitegedde? Okuwanga amayembe bakumanyi bulungi, naye waliwo lubaale alimu ebyama, waliwo lubaale atudde mu myaliriro. emirala. Oyinza okusanga embuga ya ssenkulu nga omuzzukulu atuddemu anyweramu emmindi ya Kabaka. Embuga nnyingi nnyo zeesibye lw'abazzukulu okugenda nga bawambagatanye n'ebintu bye batategeera. Okitegedde, muzzukulu ali mu mbuga ya ssenkulu anywa emmindi ya Kabaka. Ani yabaga nti Kabaka anywa taaba? Kyokka ng'ate emmindi ezo bazitundayo mu matundiro g'obuwangwa. Mmindi ezo eza Kabaka zibanga eziriko akasoosi wansi nga nzirugavu, ezimu zibeera mu kkala ya myufu ya kiwanuka, bazitundayo era abazzukulu baziroota. Naye ssenkulu okozesezza otya obukugu obulaga omuzzukulu ono nti toyina kunywa mmindi eyo, kuba Kabaka tanywa taaba, n'embuga ya Kabaka tenywerwamu taaba, ne bamubikkira tewanywerwa taaba, ne mu nnyumba ye temunywera taaba, tanywa taaba, Mukasa tanywa taaba. Naye osanga bazzukulu nga bakutte emmindi enjeru nti Mukasa yaginsaba. Tukoze tutya? Bassenkulu mukoze mutya obutasiba mbuga zammwe? Kubanga omuzzukulu bw'ajja ng'aliko Kabaka ng'anyweramu n'emmindi eyo, embuga ye ebeera egenda kwesiba. Kye kintu temukimanyi. Kyokka emmindi eyo gimuggyeeko otya? Era tomala gagimuggyako. Emmindi eyo olina ogimuggyako n'ogiwummuza. Kyokka ng'ate omanyi ki ekiddako? Muzzukulu aba alina kukulemberwa, okubuuzibwa, aloota ki, obubaka bwe. Genda okuwulira nga Kabaka mukulemberemu, tuukiriza ensonga za Kabaka. Ebintu ebisinga obungi muzzukulu aggyirako Kabaka, Kabaka n'alinnya ku mutwe n'ayogerera mu mbuga ya ssenkulu oba nankulu n'agamba njagala ennyumba yange, njagala n'ennyanga. Kabaka aba agezesa ssenkulu oyo alabe oba anaasobola ensonga ze. Bannange ebintu ebisinga omusambwa nga bwe gubiramudde ku mutwe muleke biteeka mu nkola. Obubaka bwe bufuga obulamuzi. Obulamuzi ebiseera ebisinga bujjira mu kugezesa ssenkulu ono oba nankulu. Obulamuzi bujja nga kigezo. Obulamuzi buli ku kitundu kyakubiri. Obubaka obuva ewa Katonda bukkira mu Kabaka, Kabaka n'abufulumya. Obubaka bwe bufuga obulamuzi. Omuzzukulu alina kusooka kuwangula kitundu kya bubaka n'alyoka alamulirwako lubaale n'ayogera amazima. Ebintu bino mubikwate bukusu, era ebintu bino mubyegendereze. Ebintu bino byebiviiriddeko abantu okukyawa obuwangwa bwabwe, kubanga ekituufu omuzzukulu tamanyi, ate ne w'omusawo waali n'omusawo naye abuusabuusa, wabula tayagala kugoba ssente. Ebintu ebisinga tuyambagane, ebintu ebisinga tujja byekolangako mu kyama. Omuntu yenna nga teyeekakasa mwaliriro ogwo, siraba lwaki mbuuza mu ngeri y'ekyama. Bajjajja b'abaana bakolagana mu kyama. Okitegedde, omuliro bwe gukubula ewuwo guno ne wamuliraanwa. Okitegedde, kubanga ensozi tuzirina bulungi nnyo n'obutonzi n'olubiribiri. Tewali lubaale asobola kwogera lulimi ne lutulema, wali lubaale asobola kudda mu kakodyo konna ne katulema. Nsaba okusinga abazzukulu, kubanga ekyokubeera nti oleke ensi ebeere mu bubuze tekijja. Ate buli ssenkulu yenna asamira lubaale, jjajjawe yajja ng'alina okufuna ssente, alina okukola ssente. Okitegedde, era nsiiba mbagamba abazzukulu, bw'obaako ewa ssenkulu gy'otambuliza ensonga, leka kugamba nti ate mulangira njagala kujja eyo ndagirire eyo. Nedda, era nsiiba mbagamba ewa ssenkulu wennyini w'otambuliza ensonga, bwe liba ng'ejjembe likubanja, era osobola okunneebuuzaako n'enkuwa amagezi, ne nkugamba nti awo bakugamba kugabulawo mwenge, bakugamba ssenkulu oyo akutungira ekifundikwa, oba akuwa olubugo olw'esibyo, oba akuwa ensawo ya lubaale. Musobola okunneebuuzaako oba olina lusozi gy'oli, oba olina lubiri gy'oli, oba olina obukkiro gy'oli. Okitegedde, lwakuba nti abamu batubuuza ne tutabaddamu olw'obufunda bw'obudde. Naye nga nze bwannakyewa buno okusomesa ensi, oba ani oba ani oba ani, sigamba nti abantu bonna tebamanyi. Abantu abamanyi bangi nnyo, nga basawo bangi nnyo. Abamu batudde mu bituntundu bya bwakabona, abamu batudde mu bituntundu nga si kabona, naye nga bamanyi era nga bamanyi. Abamu tubamanyi nga bamanyi, abamu tubamanyi nga bali mu foomu ya bakabona, naye nga bamanyi kye bakola. Okitegedde, abamu tubamanyi nga bamanyi ensonga z'obujjajja, n'abasawo abamu tubamanyi nga bamanyi ensonga z'obujjajja. Naye njogerera mu lw'okuba nti tuli bangi, abantu bangi abatudde mu nnono zino ng'abakulu. Okitegedde, mulimu abatamanyi nkwata ya nsonga zino, nabo bangi. Okitegedde, muzzukulu ajja kujja olw'okuba ze n'akasente, oli afe mutungira nsawo adde ewaka. Ekitundu ekyo kituswazizza nnyo. Omuzzukulu nga n'ensawo teyeetaagisa, nga n'ekibbo tekyetaagisa, omuzzukulu nga Mayanja amubanja. Okitegedde, ayina kugenda wa Mayanja Olina mukulembera w'amayanja, muzzukulu azze akwasiddwa ensawo, akwasiddwa kino, akwasiddwa kiri, naye nga ayitibwa Ssese. Emyaliriro abazzukulu batambulira gya njawulo. Eriyo omuzzukulu amalako omwaka mulamba nga talina kintu kya lubaale waka, ogwo nagwo mwaliriro mulamba. Eriyo omuzzukulu amalako emyezi 8 nga buli gy'alaga, buli gy'atambulira atwalayo ttu lya mmwanyi, oyo naye lubaale waali. Okitegedde? Muleke kubeera nti buli muntu eyibajjagala nti ezo mpewo ninamukwasa kino. Abantu abasinga baliko empewo nga mu kaseera mwe ziramulira nga ziramulira bulimba, so nga ate empewo ezo si nto ng'era zimanyi buli kimu, naye nga zigezesa ddiiro w'ogenze. Amaddiiro mangi nnyo gaswala olw'embeera eyo. Jjajja n'ajja ku mutwe nga ku bulimba kwatudde, ne yeebaza Ssenkulu, weebale, weebale otujje wala, weebale, bannange weebale, mulwanye, mwebale, mukwate ku Ssenkulu mu ngalo, kubanga muze gwa mpewo teguswaza musawo we muli. Wabula mulabira ku mbeera nga yabasiibula ng'embeera egaanye, nga ne bye muzzaako temubimanyi. Kale nno twetaaga okukwataganira awamu, era nkubiriza abantu bonna batudde mu nnono, okitegedde, mu nkiiko ezituula ez'abasawo zibeere mugatta, basawo bakwataganire wamu, amanye ekintu ayambe ku munne, atakimanyi agendeke wa munne yeebuuze. Tetwesindiikiriza, buli omu abeere ng'ayamba munne. Okitegedde? Omuze guli ogw'okugamba nti ono abeera atya bw'ati, tuguggyewo, tubeere ennono emu, enzikiriza emu, tukwataganire wamu, tuzimbe ekintu. Ng'era bw'olaba Abakatuliki baazimba ekintu, abafaaza tebeewakanya. Abafaaza buli omu akkiririza mu munne. Omufaaza ky'atategedde bulungi akibuuza munne. Omufaaza bw'aba alina ewantu gy'agenda okuyigiriza asobola okwebuuza ku munne olunaku luno nga bwe lunaatambula, n'abiwandiika ku kapapula. Mutera obbalaba eyo nga bayigiriza, nga ebintu ebisinga abisoma ku kapapula ng'ayigiriza mu mmisa. So n'enkola eno ey'obuwangwa n'ennono bwe yeetaaga. Abantu abamu tumanyi ebintu bingi ddala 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 bingi nnyo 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 nnyo. Lubaale ne waba yakona emyaka 3 emabega, tumanyi bingi nnyo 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 nnyo. Tukwataganire wamu. Saagala ssente ya muntu, saagala muntu nti atye nti njagala ssente, nti nja kukuwabula mu kino nkusabe ssente. Nedda, ffe ebintu ebisinga bituweebwa buweebwa, bijja nga birabo. Ffe tetusalira bantu ssente. Omuntu ajja n'akwebuuzaako ekintu n'agenda nga bwe yazze, okitegedde, nga tataddeewo wadde nti oba omusalidde oba okoze kino oba okoze kiri, olina omuwa amagezi. Mulimu bannaffe abamu abato mu nsonga zino, okitegedde, ate abaviirako abantu abamu okusoberwa n'okutamwa lubaale. Abantu abasinga okugenda okwerokosa, olina gga ntambudde mu basawo 10 naye nabulwa lubaale, so nga lubaale amuyina, lubaale waali, wabula ekkubo lya lubaale teyasobola ddifuna, teyasobola ddiggukamu. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Tukwataganire wamu, tuzimbe ekintu lubaale, tuzimbe ekintu nnono, okitegedde. Obuwangwa buno bulina abakulembeze waggulu be muwulira, abakulembeze abalonde, okitegedde, abakulembeze be muwulira abatwala ebibiina eby'enjawulo, naye nga waliwo omukulembeze ate nga mugazi nnyo katukugeza nga Ssaabakabona Jjumba Lubowa Aligaweesa, okitegedde. Ebbendobendo eryo ery'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono lituddemu ebintu bingi nnyo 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 nnyo, n'abasawo bangi wansi, era naye akola omulimu gw'amaanyi nnyo okusobola okulabika nga ayigiriza, asomesa, okubudaabuda abasawo, okubabuulirira ebintu eby'enjawulo, okusobola okulaba nti obuwangwa n'ennono tebuswala, okitegedde, mu mbeera bw'etyo. Noolwekyo omusawo yenna ng'olina ky'omanyi, oba weetaaga ate omusawo omulala ng'akwebuuzizzaako okumuyamba, obutamusaba ssente, obutamukaluubiriza olw'okuba okimanyi ebyama tuleme kufa nabyo, okitegedde. Tosaba ssente, tokola ki, nga musawo munne atudde mu buwangwa n'ennono azze akwebuuzizzaako. Era ekintu ekyo kye mbasabye, kubanga bazzukulu bangi nnyo bakaaba, bazzukulu bangi nnyo babonaabona. Tweyambeyambe, twesike ku mukono. Ssenkulu oba Nnankulu asobola okuba yasamira ng'ensonga yazikomya mu kkubo, okumuwabula, okumukwatirako ebintu eby'enjawulo, tusobole ensi okugisika edde ku buwangwa n'ennono, kubanga obuwangwa ye nnyaffe. Kitegedde, n'abazzukulu bano abatambula banoonya obuyambi nga buli ddiiro waalaga waakiri abaako omutendera gw'ayitako. Nsuubira okuba nti ntegeerekese bulungi. Kitegedde, okwejerega, okwemalamu amaanyi n'ensa, okwemalamu ebitiibwa tekujja kutuyamba, wabula tukwataganire wamu, tubeere baluganda, kubanga ffenna tusamirira ekintu kimu. Lubaale ali omu, twawula bika, tusobole okubeera nti tukwataganira wamu, baluganda, ba mikwano, nga buli w'osanga musawo munno n'abaako ekintu ky'akubuuza, oli bw'aba nga tavumula ddalu nga gw'olivumula, muyambe omubuulire ebikola ebyo by'ovumuza. Okitegedde, ebintu ebifaanaganako bwe bityo by'ovumuza. Bw'oba nga olina engeri gy'okikolamu, n'oggusa omuntu kibbire ku munno. N'olwekyo bantu abasinga twebuuze, ate mu kwebuuza bye twebuuzaako baleme kuba bakalubo. Abamanyi bangi nnyo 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 mu Uganda wano, abamanyi abamanyi obuwangwa bangi, ne mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono bakabona bangi bemmanyi obulungi nga bamanyi ensonga zino. Era abasinga mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono akatuntundu k'obutonzi ako bakamanyi, ak'olubereberye bakamanyi, mwe bali bangi. Naye njogera ku bantu abamu abakulu oba abatudde mu nnono nga bonoga nti Nankulu, Ssenkulu, wansi eno mu basawo abamu abakyabuzaabuzibwa mu nsonga ezo, oluusi nga yasamira n'akoma ku mpimpi, nabo bangi. Abo be njogerako. Okunoonya ku bantu abamanyi babawabule, ate mu ngeri y'ekyama naawe azze okwebuuzibwako oleme kuswaza Ssenkulu ono, kuba naye gy'atuula jjajja w'abaana, bazzukulu bali baleme kumanya nti ate naye yeebuuza. Kitegedde, ajja kiro n'akwebuuzaako ne biba nga byakomye kiro, byama bya kiro. Jjajja w'abaana yazze n'akwebuuzaako byama bya kiro, okitegedde, eri naye n'addayo n'ayongera okukuguka n'okuteeka mu nkola ensonga z'abazzukulu. Abakuume liiso ddene Dduna Namugereka Kiwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.